Mbalamusizaako, kansubire nti muli bulungi. Amanya Judy Semugabi Bakyayita. Ekindeese wano kwe kubategeeza nti nga 7 October 2023 tugenda kuba n'omukolo Ugandan Heritage nga gukulemberwamu baana ba Kintu South Africa. Omukolo guno gugenda kubaawo e Malaysia mu Johannesburg, Max Park e Malaysia, Johannesburg, era nga bugenda tandika ssaawa mmeka? 6 ez'emisana. Okuyingira kwa bwereere, okulya n'okunywa awo ojja kwegulira, wajja kubaawo stores ezitunda emmere wamu n'ebyokunywa. Kale mujje mu bungi. Abazadde tubasaba abaana mubasomese bajje boolese, mubasomese cultures zaabwe, as long as nga eya Ugandan culture. Amwana gyayolese culture ye era ajja kuwangula ebirabo. Nammwe abakulu abasobola okutukolera kyemutukolera, nammwe musobola otwoleseza era nammwe mujja kuwangula ebirabo. Twagala nnyo mwenna mujje mu bungi. Awo tugenda n'okulabira owessaza omupya Kabaka gwe yatulondera, owessaza omupya wamu n'abamyuka be, ate ne baana ba Kintu ejja kuba ebalaga abaki abagitwala abapya. Mulimu abapya n'abakadde. Kale ku lunaku olwo twandyagadde mubeewo mulabe ebigenda mu maaso. Tunaasanyuka nnyo nga mutwegasseeko. Ssaabasajja Kabaka awangaale.